Rahim, ku nsonga y'omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa mu Ramadhan asiibulukuke era bw'asiibulukuka akole ki? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أي ku nsonga y'omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa mu Ramadhan asiibulukuke era bw'asiibulukuka akole ki? Aliise oba ebyokuliisa abireke, ekisibo bwe kiriba kiweddeko, alikola ki? Alisasula kyeyalya mu kisiibo olw'okuyonsa oba olw'olubuto. Oba aliise wano mu kisiibo, ekisibo bwe kiriba kiweddeko ate era aliwe. Ensonga eno ekyamazima abamanyi baajawukanamu nnyo. Era ky'ova olaba naffe tutawaanyanga bamaseeko, bagamba nti mukole kino oba mukole kino. Nze siri musajja asomeseza nnyo mu masaairi oga nti imamu gundi n'agamba bw'ati, imamu gundi n'agamba bw'ati, naye mpaliriziddwa ku kino olw'okuba nti baakyawukanamu nnyo okubaleetera byonna byonna nga bwe biri oluvannyuma. Nja kubabuulira nze kye nsembyayo oba kye nnakolerako. Abamanyi baayawukana mu kigambo kino nnyo. Waliwo abaagamba nti omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa afutwarata basiibulukuka, amakulu bakkirizibwa okusiibulukuka mu kisiibo ne batasiiba olukusa balulina wakavata n'oluvannyuma ne baliwa ng'ekisiibo kiweddeko. Naye era wano gundi eno kawulu eno egamba nti singa baba tebatidde nti bajja kufuna obuzibu olw'okusiiba olw'olubuto luno oba olw'okuyonsa nga ekyo tebakitidde, nga tebalina kye bawulira buzibu bwonna bwe bawulira, oluusi n'abasawo okubategeeza nti tewali buzibu buyinza kubeerawo oba bujja kubeerawo, ekyo baba tebakitidde swamata basiiba. Eyo kawulu esooka. Kawulu ey'okubiri ya Imaamu Abu Hanifa. Imaamu Abu Hanifa yagamba nti omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa kavata bo baliwa buliyi, kwegamba mu kisiibo balye omwezi gwa Ramadhani nga guwedde, n'embeera n'ey'olubuto n'eggwaawo n'ey'okuyonsa n'eggwaawo, baliwe ekyo kye baalya mu kisiibo. Oyo Abu Hanifa. Kakati ate Imaamu Shafi ne Ahmad bo bagamba nti singa omukyala ow'olubuto atidde ye yennyini neyeetiririra nti olw'okuba nga alina olubuto luno oba olw'okuba nga ayonsa ajja kufuna obuzibu ye yennyini nga yeetiriridde, asiibulukuka amakulu alye mu kisiibo, aliriwa nga bino ebimutiisiza olubuto n'okuyonsa biweddewo. Oyo Shafii ne Ahmad. Era balina n'akalala nti singa aba atidde ku lwa mwana we, singa baba batidde ku lw'omwana waabwe ono w'olubuto n'ono ayonsa, nga batidde ku lw'omwana waabwe ono gwe bayonsa oba ali mu lubuto, balina olukusa obutasiiba naye nga bwe baliisa ate mu ngeri y'emu n'ekisibo bwe kiba kiweddeko era ate ne baliwa ennaku zino ze baalyamu. Baaliisa mu kisiibo ate ne baliwa n'ekisiibo nga kiweddeko. Ekigambo ekisembayo ky'omu ku basahaba ayitibwa Ibuna Abbas, ye yagamba nti omukyala ow'olubuto n'omukyala ayonsa alayhima al-it'aamu faqat, baliisa buliisa kyokka tebaliwa ng'ekisiibo kiwedde. Mu kiseera kino eky'okusiiba baliisa omufuna mpola omu buli lunaku okutuusa Ramadhani bwenaggwako, tebaliwa nga okusiiba kuwedde. Ekyo n'ekigambo nange kye nnatwala era nange kye ntwala nti baliise ate tebaliwa, kubanga bibanga
tubiyite bibonerezo kwagamba babanga abakoze emitango ebiri ogw'okuliisa ate n'ogw'okuliwa ng'ekisibo kiweddeko. Wallahu alam bisawab. Ekintu kino kibuzaabuza, Allah yasinga okumanya ekituufu naye nga kibuzaabuza okusinziira abamanyi nga bwe bakyawukanamu enjawukana ezo ennyingi. Mukitubuuza nnyo, tetulina kyakkola ekyo kye tubabuuliddeko. Assalamu alaikum.